Gavumenti ng'eita mitonga ekyebyempuliziganya kya Uganda Communications Commission etandikawo kaweefube okuyigiriza bannayuganda okweyisa kompyuta ssaako n'ensonga z'omutimbagano. Olwaleero abakyala abakunukiriza mu bibiri mu disitulikiti y'e Wakiso be baweereddwa ebbaluwa oluvannyuma lw'okumalako okutendekebwa, era ng'omugenyi omukulu abadde omubaka omukyala akiikirira abantu b'e Wakiso mu kiiko olw'eggwanga olukulu, Honorable Ismail Sseninde. Sseninde asinzidde wano okutegeeza nga abantu ensangi zino bonna bwe beetaaga okuyiga kompyuta olw'ensonga nti ensi w'etuuse emirimu gyonna gitambulira ku byuma bikalimagezi. Bw'obanga omanyi ebirala naye nga tomanyi bikwatagana na mutimbagano, nga tomanyi bikwatagana na ngeri gy'okozesaamu kompyuta, oba toli wa mulembe n'akamu. N'olwekyo y'ensonga lwaki ng'omubaka wammwe nwana nnyo nga bwe nsobola okugatta amaanyi kw'ago gavumenti g'etaddewo okulaba ng'abantu bange mu kitundu ky'enkiikirira babeera ba .com. Wabula akutidde abakyala bonna amaze okutendekebwa obuteesobye gwe naggamba nga balina okweyongerayo mu kubanguka basobole okuganyirwa mu ebyo basobolodde okuyiga. Omukisa gwe batuwadde ab'ewampeewo okuba nti mu luwummula basobola okubakkiriza ne mujja ne mwongera okujja okwongera okubanguka nga muyita mukola practice, kubanga abazungu bagamba nti practice makes perfect. Obanga olina ky'oyize bw'otogezaako kukiddiŋŋana weesanga weerabidde. N'olwekyo obuteerabira kubanga kompyuta teringa kusiba nviiri nti zo tosobola kwerabira. Takumi awo abasabye n'okumulabira nga ddala naddala nga kaseera kakalulu katuuse. Ate eky'omukisa omulungi manyi bwe bamaama bange we muli okunwanirira. Bwe muli bannange okunwanirira bino ebintu byonna byonna mumanyi byenkola. Sisosodde mu bibiina, sisosodde mu lanji, abantu bange mwenna mbaweereza ng'omuweereza ow'obuvunaanyizibwa era ng'omuweereza wa Katonda. Bo abamu ku bakyala abatendekebwa balina bye boogedde oluvannyuma lw'okufuna obukodyo obw'enjawulo n'ebyo bye bagenda okuzzaako. Neebaza nnyo abasomesa abatusomesesa kompyuta n'okunalaba omusemire omusomo gwe byapeetedde aba ICT byonna bye batukoledde. Tuyize okuwandiika amabaluwa nga tukozesa Microsoft Word. Tuyiga okuwandiika amabaluwa era nga tukozesa Microsoft PowerPoint. Tuyiga n'okukozesa internet. Ronnie Bulegeya, Kura Dream TV.